program zula mazima hano kuchana ya fair zula mazima express wote wote tani sana tena ndo maruka kanzi the and boge bukai the guy that you mama ondia part muna aswa nyingiri jenzi samu nzize chipayo payo I wasn't supposed to be here na yetu ze na wasiga de nziru sewa bigere nga abana bali mkuu nga abanti no there is a problem in the house walwe vinto bigena mas mnyumbe na vita tegere kika so we are here nange byenyine nyine byensanze tebitegerekeka mu like someone oba yabadde parking ebintu oba yabadde akola ki but I don't know god badene rabide no batumira ko abantu bali Oman abantu bali Abu Dhabi abantu bali Qatar abantu bali Jordan abantu bali Kuwait abantu bali Bahrain abantu bali Singapore I love you so much abantu mwena jemuli abantu bali mu Arabu muna sonywa today's program I'm a bit confused because of the interview sense one so abantu bali mu Bungereza I love you so much abali mu America I love you so much abali Saudi Arabia Oman Jordan Qatar Kuwait Bahrain I love you so much Jordan I love you so much Saudi Arabia I love you so much so na abantu bali mu Bungereza abali German abali Kataki abali Bahrain mana so if you look before even I go in the flashback if you look in this house ebintu biri messy ekiri mu nyumba muno bwe mbadde neetoloola you won't like it naye a lot of things is going in this place sinaba kumanya why are the things disorganized like this let's be in the flashback katsoke tugenda kwa muka flashback atono nyo program ya sembo okubeera wano wetwegayirira omwami of the things that were happening in this house ne mugamba within 2 weeks I know kubanga agudde wano zibadde tezinaba na kuwera 1 week. I don't know what happened. Either the man was trying to kutika bintu, nga yagala kuduka ne bintu, or something wrong happened in this house. Something must have happened. Either omusajja yabadde yagala kutika bintu, oba ki nga yagala kuduka ne bintu by'abaana. Something must have happened here. Let's go and flashback atono nyo, then we'll find machiko meo. Akaba. Kati netulowooza nti oba mwamuteekako nga mu kesi
Kale nga bono gama tino neighbor wa engeri jetu wako ziwa nempisa ba neighbor tetuwe isi za ako bubi wade mbele badeo nga tuino obutaka nyakale bubade wa family na yeba neighbor tubabu za ako abela uko wano na ita uko na tubabu za ako katituwa badao chiro ndabe nabadde nsimu kana busimu singali mu kiro musa kubenze kiro ngabucha ndabe simu yaka omanye simu njisa mu silent e kiro kati ngendo kulaba nga namba ninga atajitegera nenji kwata omuchara yatandisalo biki banaye mwangu weko enyumba ya mamulimwe oba babbi obachi yatamanyi tuno wanu mubera wa bantu biki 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 obaye yaulide bikubagana kati mukulira bikubagana ne pressure yo te kwa gamba yayo gedde kiwalazima okitegeera sebo kati bwe yangize nange nenkubira ku mwanyi nazi ne mugamba bagambe waka eriyembera tabanga omusajja alese moto kanga atika bintu kati kwe kukera ne tujja bwe twatuuse wanonge nyumba yonna yonna tetegerekeka ne soka ntumone wa mama ne mugamba soko dukola be mama tabanga obaye yabadde agambye omusajja bapakinga ebintu babikoleki babitwale kati nesigala wabwerunga nindirira kye kikola ki kye kigenda e kigenda maso kwe kukubira nkugambe ndiene wafembera yesajjuse nate tubitegye kati kambuze mwagenze koko ku police tugenze ku police nzengenze yo kubanga nde sawa waliwo bine bisajja byo kukyalo ngire sawa nenkigamba beerawo ondabirireko waba omuntu yenaze akube kwene namba yange nyimbadde njiwandi sawa wansi kutaka kubate kina simu kadinenzi luka ku nsose wa chairman chairman ne mugamba ewaka ndabembera tetegereke ko bamwe muri nache mwategeddeko chairman na gamba anze bintu bya mwe byanta masobola biyingira mpozi nga mama we yaze na ngambe ekiri wao nja situka nkoleje lwaki bintu bili so disorganized like this echama ze bintu bili so disorganized lwaki mwe byo nabyo nabili bwe biti echama ze madezo kitegeya kubanga tugenza okunonya nonyo no mwami aberawo ali eri mu nsonda kite kimukade mu nsonda talina chayo gera yenali awajugumira bugumizi talina chigambo cha afurumia yenatali na mungoye ekintu ekimaze ke mbiri ku mutwe nebu za che chigenda mase ebintu ngera we mubiraba bwe tuti bwe tubisanze byona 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 yabigize obaya bade oba sitegera kintu kyo nakale chigenda mase kubanga ngenze ne ku police nye bogenze yo wasenga mama mulabi mama mulabye naye ngembera jalimu ngeraga nti alimu kutia mama nagamba yetasobola tasobola yadde okulinnya wane ekigere era talirinnyawo nesenga na simanyi nsonga yagamba omuzimu gwa mugobawo omuzimu gumusumbuwa kumpi ne jali gulabika era nago gumulumbayo kati yagamba tasobola jeogamye tayinza kuvaayo ate nga ne basenga nabo bagamba tebasobola kujja wampaka ng'embeera eteredde eri mukisenge yomugenza yoko ekisenge kya mama kyo kiguli eyo yonna yonna ebintu yabitinkuddetinkudde n'abisuula eri okitegeera ebintu byonna byonna nga era bwolaba wano enyumba yonna yonna wapangulukufu buli kimu kiri mu shepu yakyo ye kennyini tumubuuza kyekigenda mu maaso nakolaki tayogera naye nze nabagamba wano omusajja twamugamba genda alabika ayagala fiira wano ayinza okuba talina gye bamuziika oba sinakindi nga yabadde alowooza nti nno bino ebintu asobola bisitula n'abitwala yajja wano talina kintu n'ekimu kye yajja nakyooba yabadde ayagala bitika abitwale like ku motoka naye ate ekyawuumisa abibwere nakyo kisoboka ayinza okuba nga oba yabadde ne banne ne bagezaako okwagala okutikka ebintu bino naye ebintu by'amatiya tomala gabitikka bw'otyo twamugamba wano ne tumugamba wandibadde osituka n'ogenda ng'okyali mulamu n'otatukaluubirira kati oyo bw'afa tugezezaako okunoonya mu baganda nakugamba nti noonoonye bato baliwo bato bamuto oyo gwagamba gundeddaluginagamba omunoonye nemukulu era sebo we twayawukana neŋŋendayo naye nga bw'omanyi nagezaako okubuuzabuuzaawo ku bantu bannaayo omulalo atera obeera wano kasasiro nti taliiwe yagenda ennaku zino nga 2-3 tetumukolaki tetumulaba nenvaako okweyo sitwiti neneeyongerako eri wansi eri gye baŋŋamba gye yateranga okukkirira nenzikirira eyo mmanga eyo mu kibira gye baŋŋamba gye yazimba akanankani akasiisira mu kibira nemunoonyeza akyakoze ate mukuluwo mukulu wange
Mbwena genda yeri kunyanja, bangamba ya genda wala. Kali Kalangala? Kalangala, ye. Nengenda kunyanja ye Kalangala, mbuza amanya bangamba ya manyate bagategera. Mbwena bala gechifana nchomo mtu, nga bagamba, ono, saiba mtu, eri nyanga lija utenitegele keka. Kanengeza hako bagamba, yeba nange ya aliludawa. Nga bangamba na ye wali tebakolachi. Teba manyi, na yenga yaliko huko, na yenge na ye bagamba embera enchi. Embera ambi jarimu. Katika nguze? Mwewe mwe ingide wano chichi tewali muntu gwe musanze omulalo babi chi anything cha musanze just wali we wati musanze ngabate wagalo baba wade si wagali enyumbe bade nzigalo uchi eh olwo luji fa abalu gudde fa abalu gudde ne nyumba nga bojira ba era nzo wedda nyingira anti ane ngamba kanaye te babanga ababbi ate be bazze oba ne balemererwa nga bali mu nga bwenyingira oba plan yabo yakutta mandu ya naba kolaji aba yingirira Ne nyingira mpola mpola anga kwenyekevelo. Mkazi wa ya kukubida kusawa kumine, kukusaya kumyezo, katibuweze samika, wanozeo samika. Ero ya namu kubide chirecho, ya kudeo kwata. Ne kubesimu, nopro tuambu zenze kuwola baseba se. Ne kubesimu paka lwaji kutendo za ziba dezi genda wera kumine muza kumacha. Era, chichi, konzo wange, tombuza, nze mwanyoko, ene bintu byayo none sedda. Chapa ngambe vichi ne mukama ndi onayiba nkubide na ngamba ndi echiri munyumba nako tebachikola ki tebachitegera ne tuna ne mukama tusisinkane ne tusisinkana mukubo ne tuli nyaka boda ne tujja wanene era bwe tutusenge ne mbera bweti ne mukama soko dukola be mama wa chicha aliko omugambe ebintu bine kirunja ali wasenga Na sengo vi mga. Kani sengo lwa chitazi, sengo lwa chitazi. Sengo lwa uchanga tuwa vwa wano. Chaka muda nga moku uliziganya lwa chaya vwa wano. Senga tuwa uliziganya ako na hii. Nenga senga agambe mbera ya mutabu kako. Engeri mame mbera jarimu. Kati ya tio kuja wano. Ate ya looza senga. Omsaji oyu. Ebintu bya agambe ebiri mune ebiri uguruma. Omsaji ino kubanga ye ya vile ita. Kati sawa zino. Sawa zino bila wikabimu efuri de. Bebi mumaze kemire. Bate ya vile ita nga ya gala goba wani. Mama. Kati mumbere yu asobolo kwefunze ebintu. Kati senga ya gata sobola kulinya wano laba mukamwa nyina ya vao. Ya tuka ya jawatia. Lela nafa tutiso kujao. Naga mwe mumanyi nze songa za mwesiganda zi ingila. Omsajyo yobwari vao. Nage ndi kolachi. Ndi jao nga mama mwakiri zange mbele tere de. Mwelwaki sitembuza kakati ono msajyo yu mwageze zako kwenyoko kumubuza what's happening really. Omusajja omubuuza nena asigalanga n'okutunuulira yenna alinga atakuwulidde yenna ali awo mu mbeera tetegeerekeka sitegeera oba ki ekyamutuuseeko oba bino ebintu muyina kye mwakoze omusajja oyo ekyamazima kye mmanyi kiri kimu nti ggwe bwogera ku makya n'oyagala otwala ebintu bya kitange nga yabikolerera bino bye birina okutuukako okitegeera Matiya nga Matiya yali musajja eyali alwanyisa obwavu Eyali alwanyisa embeera embi. Bw'abanga ebintu bye yabikola mu makubo matuufu, gwe n'ova eri n'oyagala obibbe bubbi. Osuubira ki ekinaakutuuka? Kati namugamba wano, namugamba wanditambudde, ng'okyasobola okwambala engatto, ng'okyasobola okweyambaza essaati, ove mu bintu bya kitaffe. N'alemerawo kati bye bino ebizibu bye tusanze. Ebintu byonna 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 laba bwe yabikoze. Kitegeeza tugenda ate kutwala mutawaana buto kuddamu kuddaabiriza bintu. Yandibadde afuluma ennyumba yaffe. Yandi badda tubira. A nyumba no bo gena bulungi nyo notandiko juuliriza. Sagala gena mu kisenge no because mu kisenge no waliwo ebintu ebiri ebitali birungi. Nti empale za mama buli kimu kyonna ebintu byonna babikasusa ate waliwo privacy yeye ekitiibwa ky'omukazi waliwo ebintu ebiri mu kisenge engeri gye babidisogana nzinze musaagala ki genda mu nnyo bibalaga at least to keep that privacy naye bw'otunuula ennyumba yonna nga bw'okyagiraba nti bwetyo bweri then amaloboozi go amaloboozi gacha abaayo Ato olaba ekisenge kyonna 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 ebintu byonna byonna yabigize yabikasuse kasuse ebi byonna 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 ha bannayi twawonekana amasuwaani gonna gonna gandibadde gali sebo olaba olaba omwami ono byakola yali atadde n'amazzi yabadde amazzi gakyali ebintu byabadde atadde ku sigiri bikyali naye nga bw'owulira amaloboozi
Obviously, you can hear very well. What are you doing? Eranze ne munenye ono musajja okubera nga abera mu nyumba egira bwe. Neje tumanyi kiti kimu. Ono musajja wa lifulume nyumba eno natambula na agenda. Amakaga fega genda tele yakubate byali mukatira babino. Akamba otandika otyo kasiba ko bino ebidagala. Ono musajja ebintu byakola byebimudidde. Neje kibiri to ha na kibulisa mbito. Agad, agad. No, Nemugamba taino katira babi mutuze ko nenga namulagire namulagole mirundi emi kifuruma nyuba babi nemugamba ndanga nafe twanga taino ngafuna funa buzibu bonda mfaro bende dogo dogo to manyi tuno ogenda byana ne mwanyi ne bitoke wajja nambale mu bade gende la ne moyo kole joli mu katayo gira bera hali kwa ibi byoka bwati obwa bwati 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 Chila nikajike bintu byebya ebibyebya Ulijo lato nyokeze mini mwuruza tezi kudire Oye chale anyokeze dagala Unamona geza atimba mudagala Leka bikudire Duwacho loza singa kubate musimu kwa chitafe Duwacho le kwandize ne kukwa kanzi Oba ne kwa gire la kubana Oba kono mwanyi nafe Bino bintu yo no musajja Katibyebi musumu Katahana la kwekeze konti nofe Tuwakezo oka kusewa oka kwa Oka kwa netumusindi kile dagala Ngawe ya kaka mtu kwa jenda kumalalo netuzu kusatata Ya mwani zara kwa kwekeze nazo mumbe kwa mungabo Tukwe kwa mungabo Gwa watoro situ doku kutuwala Tuweja vitu wawo Halita matoke kwa kwa Tuina kunonya bantu beba jeba mutuwali Kuwanga ino kuwanga ine chimusumbo Wange dagala li Yogere wa mwe Yogere wa mwe Yogera abewa mwe tubayibe bakutwale. Mwe bwo bisobya bikusumbuwa. Yogera abewa mwe tubayibe bakutwale. Anonya nyine okutogeza ko mbono twaso omuntu. Wali tulabye ko nga tutto omuntu. No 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 netaka ke twamzu kusate twage nayo kumalala. Nina na yeye yogera dagala je walijia. Nege nyinyi alaba te yefirira yeso ngabaki kasawa zine nyumba eruguma buli kimu. Okati kwega muli mo mzimu. Tambo, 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 Tambo
Enyumba ya nye nyonyo yonayonayona katitunuri ya baku nganyi za mubi kuta. No katunuri lani. Kati ya mikuto wabiku nganyi za mubi. Oburoko obumuri. Tamro kufile mungu ya fe. Enyumba ya fe. Musaja mwaga na wata atambulaba zira. Tiyangu msaja alivu atafana ya wata. Mwaga na wata atafana. Tani na wawe. Wano wawe. Wano wafe. Wano wa wafe madia ya korelerao ye yazibwe nyai bakatenda izo kubanda nga aba izo kubanda mpegoyo nga wazi kayo mutasobola kubera kwa kyonga aba ngatali bu ne wazi kayo bulija wabenga kayo gawa mpo nga mpo nga bulija batatu banda mpo nga mpo nga lwaki katayogera kate guno kwe kukaba kwa mwewe kukutiliza mukisenge lya mugobyeyo Nemudire ebintu byonna byonna n'abimansa mansa eri kati guno gwa mugabo gw'osiimye tetulina kye tugenda kuwa era singa poliisi ebadde ekkiriza nejja wano netwala ekintu kyayo oba bamusuuleyo mu nsiko babaniyo poliisi yabagambye ekya byose ono musajja mumangu ddala alina okuva wano poliisi tuginyonnyoddemu ate ebyagundi mbu ate ebifaanana bwebityo mbu yo tebiatugambye tunonye famiry yebemukolaki yebemutwala Olani kabuli jombe ya wana mwanu wa wana ni mamule kwa Nevi nevyafe toja viba Mkula hirira Toja viba Olani kabuli la uri zimati ya nefamireye Oloza yafa Akulaba chibigwe Wanume na chogena vienda na choneno gaji Uli mwanu kide mmusanza alia wakatio Mate mazeri ngeze mpola mpola na nera likiria nage nyumba Ulebi nyunga uobirani Ngezo tuka mchisenye le mifani sute na ya kasuteri Yeti amute kwa mkwe kurangiti ya jisuteri Biyo na biyo na omumuli mwe kwa andike vya alimwe vitako Biyo na biyo na biyo na masite masite vila Abiyusite vila Abisuteri Nezi jambola mpola kutuka katonda yatu yambi Ama suwa ni nevi chevi flasika angawa vila Ndilibiote yami kuteko Ndozo vane evi negumu kwa yo na dukiremu Kwe kwe kukumi Kwe kwe kukumi kwe kukumi Kwe kukumao Akanza wendu ukide, nga akuru miyorubu ogundi olulimi bwati nga alingwa musoro gwakala okumbojja. Neso kambuka nenzira walini, nemwetegereza. Neso kerana hene mugamba zizo kuwa mugabo gu. Nga akanga na bukankanyi. Nemugamba jangwa ya mbare, nkulake wali wa mugabo gu. Nga akanga na bukankanyi, tapa au, bionale nambi keze zako. Nenge zako muli imba li imba. Bionale na tanjega, tagira, tasipukao, yenari ya unga wa omulaba. Chen manyi. Nti okuba ekirowe byamutuuseeko nakati ate okubanga bana tunatawo lwaki mudi mutima temwe kuba mutima wakira akisaje ne muka wako ba ugundi mutike ne kavira because kana akisaje kagenda kufira wano banna ate tunaka waka na bagala ba tunako tumuweje oba afa ombulira bulungi oba afa oba tafa oba akola ki tebitu kwata tewali na ekimu kye tugenda muwa okitegeere Kubanga byonna byonna mu ntandikwa yali abyagala emwanyi azaagala ebitooka abyagala ejemiziga ajagala n'amaka yageefuza yageefuga dda okitegeera ente basooka kuzitunda embuzi ne bazitunda bino ebikuta byandibadde nga we babiwaata babiwa wali nte zaffe nambuzi zaffe byonna baabitunda ekyewuunyisa gwe baabiguza ate kati amukuŋŋaanyiriza ebikuta okitegeera kati gwaguza ebikuta kati nze wentunuulira ebikuta bino nga byandibadde byanze zaffe naye nga abitwala alabirira n'ente zaffe gye baziguliza olowooza ng'empuliranye nga nyongera yengwa okugiwa ekintu kyonna nga nzirako ezonto keba empale keba esaati yadde ekikopo tasobola kuva nakyo wano kaniza kambuze maama mumunyonyoddeko embeera n'omusajja gy'ali oli maama ndowooza naye akwana kubeera ng'oyo era kye nsuubira tujja musanga mu kaleega Kuwana ye musiru tategeera era neewuunya ne mama wadde yasobye tolina muvuma nnyo gwoli sirina muvuma naye byakola byebimumvumisa lwaki okola ebintu ebifaanagana bwe bityo twandibadde mwana embeera twandibadde tuli
mwe no mbera ye yandi babero mu wanganguse emyaka jonna mama tata wa finger akyaliwo sala bakoku mama ndi na agenze watu mu bubi okitegera yabanga wanongo mukyalo w'ekitiibwa n'agenda nga bamusibidde bulungi ng'ayambadde bulungi ne mama okutuuka okugenda senga agamba yatuukayo nga talina mu ngatto okitegera ne kati labanene ebwa agenda genda nga tali yadde mu saadi oyo ebintu byonna bivundidde muno Matia tajja mulika okujja kumbo uyu musajja asasulidde buli kyonna kye yabatuusaako byonna agenda bisasulira ate naye ekyo kyonna kyonna nga kiri awo omusajja oyo temumanyi waako si bwe kiri tetumanyi tunoonyezaako n'abantu tugenda mmuteekawo ono omusajja lwakuba nze natidde ddala mumukwatako naye yabadde yeetaaga sibamu muguwa ne tumuwabula ne tumutwala eri ku mwala n'abeera eyo oba kasasiro n'abeera eyo olaba natuuka ku muganda wange eri ku kasasiro gye yali embeera gye yalimu nsabira omwami oyo abeere mu mbeera embi ennyonyonyonyo okusinga gye baatuusa ku muganda wange bijja kuddira ebindi ze mubadde mufuuwa eyo eddagala by'obadde onyokeza bino byonna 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 bye wasimba mu nju ya kitange byonna byonna bigenda kati awakendezeza kukirayika agenda dda mu mbeera kuba wenda walinzi kudera jagenda kubanga kumbeera kyatusega nekidduka nekituviira era wekifulumira bwewe ti oguli obugole bwaki obuli wali kubugwaga kubusuula ku muliro watuuse agenda gweddamu yajja genda ekisajja ekibbi ki Sometimes it's very better to act innocent. Tell your revenge and you nga wakiti nze nga oli innocent olu musajja namulamula ne mugamba mu weeks bbiri badde nkwegayira ng'okyasobola okutambula ova wano tambula ove mu nyumba ya mati ogende I just wish he walked that day. Mugamba wange jangola kino ekisajja kyetwagala kufa kati laba lino eddagala lireeta muno likolemu ki ddagala liiri oba ddagala lya kibi ibyo ekitegeera ennyumba yonna yonna agiraddemu amadagala ddagala biddagala bye byakozesa bambibu olumala okunyokeza ebyo ebintu n'olowooza nti nojja kuba mirembe kino ekwa okugweddamu omusajja naye agezaako ottangira omu abantu abaalyanga amatooka agategeera kama ali kuto buno kati bwali mu kulya nandaayi ojja kisasulira mbizzi gwe ojja sasulira byonna byonna bye mukoze emwanyi muzitunze enkoko mwazitunda embuzi ne muzitunda endo ne muzitunda kati laba atandise kulya bunyala atandise kutembeeya bikuta byante otembeeyeza ebikuta naye ogenda lya kasasiro kyegezaku okugamba ye lwaki temukeera ku makya nga mwe abaana ne mwekuŋŋanya because nali nkugambye onoonye bakulu b'omwambye nno mukulu wagendayo taliyo ne mwekuŋŋanya kati mwe abakyaliwo okwo ne mujja ne mufukamirako wano mwaki ne mwegayirira ogwo omuzimu gukendezeko fe tetusobola ssaawa ya leero okuvaayo tino twegayirira muzimu okitegeere tetukisobola fe tulindiridde embwe efulume mu nnyumba yaffe tujja kwekuŋŋanya tujja kujja wano tujja kuyita abasabi tukomewo mu nyumba yaffeatujja kujja Matia bino ebintu yabikola na mikono gye Matia teyabba ku muntu
Madia teraba kubintu bya mwole kwa wadala. Madia teraba langa banga mwandu. Ochitadele. Kati oyo baba yesimbe mu bintu bya Madia. Bila kwa na mikono jebi. Kati sasuli. Oyo na mkazi kwa ya tuisa. Mune hey. Ya tuisa. Hey. Mune tuba wano. Oyo. Nyo sibisa. Non, c'est ça. C'est pas à toi. Mais non, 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 Tu es un peu plus grand. Nti nonga mauma lwachi tosala okusazi uma lwachi togenda ku plan binengo ogeza ko kulaba ntino tutuluka ku chintu nga muntu tumwengejiza into intermediation era abantu abamu muncha wane mungamba uma lwachi kino kibera ku HT na yenga mbansozi omusajja namwegayirira banaye omusajja namwegayirira kakati how do I look into ma mbano mbagamba msajja tumusonyi wagende atenga bano bebaino musonyi na bagamba solution yeliemu beya sobya bebaino musonyi wale ina kuva mukamwa kawe nze nebwe nkola ntya kati bamusonyi nothing nothing doje kuveri gobe bibintu byomufu obe otambula ogende just like that abana be batandika okubona abona just look at the way this man is mutu mungile this is a man who has a family for God's sake. Kati yeye mukazi we, obaji ali eyo nga yaina abana. Bana baba kyanga tata angalibati. Just look at the way he is now. Just look at the way he is. Ebya singa ngo muwaza mu underwear ya bibya okati ba biri mu mpale. Okitegera. Kijja kulaluka. NNC, you know. Tujja kumakoya for God's sake. Agora sizo kwagala okubbe ekintu ky'omuntu atende kikufukira. Atende mama. Why? Mama, just look at ya. Ngabadja je tuli because nze namugamba sente muganda ize yaliye ze yamuo kuve China zonazona I know this asula bebe atuka kumpe ne bangamba kalaso kibabe handling nga family so njaba wadde obudde banyi mujibuza nyo program nze njaba wadde obudde abo ochegera njaba wadde obudde nalana sente za jo I know this asula bangala te bangala aina mama ochitegera mama mbaino okuleta sente omusajja tebasobola muzimbira kakalina akalibwe kati naye se kasaba ngamba no famire ensonga lwaki puroguramu ezimu zikoma mu makubo nogamba ye kati eyo puroguramu otajawula because batukekise nange saagala bantu batuke ku mbeera bweti era saagala oli atawagane ne muganda we batuke ku mbeera bweti kyongola bana bawa obudde bakiteeseko nga famire bo and this is where the best ye kati tunuulire omusajja bwali tunuulire sikoloza singa yakera ku makya n'atambula olwo olunaku singa nakugasa okumulaba Sajja, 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 Sajja
Na gate yo na. Alaka ya kuna. Kuna ingira nge mbune oli ya azimyo banga agala teka muka moto kake matia kakati mbatele kama. Terawe ya janga le moto kanga ajisa wami. Nga gala jefana na bunji na yeka tila mbwezo jezako. Olo tate mbubi sasule, mbubi sasule. Kati ya mama jali ya jachiro zako. E no ndo andi kwa mbubi. Lachi mbubi andi ya galiza mama mga kukina ikwene mbira. Na ya ike. Anti ya kole. Olo za ye ali atu wakalizaji. Mama si ye ali atu wakala. Ya ndi batu wa ya mchawa. Nse namugamba ibibi yon tisa tebili imu. Ochitekela anguta ansibye. Batu goye waka. Batu bonya wanyeza. Buri wakua gira ko. Buri ayokena ko gweba pandi lako. Oya sombe takalabaga la kututa. Edakala li habata asomba leka imukole koli. Leka limudide. Ochitekela. Kuwanza sija ina chembe kuyako kawe mama. Elanza na gambio yomemukamba. Chinko ze bubi mama ya andize. Nala bakungwa yeje ya leta wefana na. Na ina wabanyye chikendo kumudako. Kuwanza ne mama chite kukumuwe ilako. Owa ya gala wata ya gala. Aina sigala mukarega. Aina sigala mukarega. Ngawa ya leka wengato. Nadusa vigere. Chijamudu kako. Na yego nino furuma mungu ya fechobo manya. Orino jifuruma. Kobe murami, kobe mufu. Ate singata chibate chimbate neta agamfune miguwa kuwarule. Mkutuare ni wansi kuchitogo. Banda ngeze chemba sikuwa. Sagala ate tukule chinto chinjo kuvumiliza programu ya fi. Because at the end of the day, anti buliche tuko na chona, chituko kumusaji ono we shall be involved. Chija tutu ukakonga fi. Chemba deni saba, anti simanyi wa agenda kubera mumbira weti. Na ye kati okusala okulije muli nze nakulo muli mugwange awe nkoma omusajja nokutereera okulungi mwamuyino musonywa mwamuyino musonywa mbadde nsaba bombanga simanyi ba mama mamuno mbadde njagala musikane ko mamu tu mugiriziganye nga famile ekyamazima kiribwa ekiti era baba tukwebaza nze nkyakwebaza nnyo era nebino ebintu webiraba biwedde kubanga amanyi bigenda kuggwa naye nawe binaba biwedde muganda wange otukoledde omulimu omulungi naye kye mmanyi kiri kimu maama bwe yakola n'atwegobako ne tugezaako tuula naye n'agaana ne tuyita basenga n'agaana ne tuyita bataata abatonga bonna bonna avuma bavume ne tugenda ku ero si neeta tuyamba ku polisi n'awaayo enguzi kitegeeza yatwesalako kati webanga embeera naye mutuuseeko naye kagifunemu kagiwulire okitegeera nga natwebamwegayirira nga nti maama abantu ababalaba tebajja kugamba nti nomususizza nnyo maama teyandisaanetebakimanyi waliwo abantu abanenya ne bangamba ate kakati maama lwaki bamutuuka omugoba mu nyumba bwotyo maama otowandimusalidde musango nti mwe abaana mugende mukola ebyammwe mwe ng'abaana lwaki temukola byammwe naye maama binabobalaba nti maama waba yasobola obutalumirirwa abaana be kuba oba wazaala omwana olina okuba ng'olina omutima ogulumirirwa bw'oba tewalumirirwa mwana wa n'omu nebalumirirwa n'abakuza ne watu watukuze era omwana asigala mwana omwana asigala mwana yali alina otulumirirwa n'agamba bano baana bange newe basiina kyemba wadde wakiri ewaka sandi bagobyewo baana kuvaawo naye waba yatwesamba ewaka n'atugobawo n'atulaga nti sitafaayo oba tujeera oba tulya kasasiro oba oli alwala tafaayo naffe tetukyafaayo kubanga twali twamuziika nga tumanyi bamaafe tetukyalina maama baba yafa nga twekyawa bw'atambula mu kkubo ne bamubuuza abaana bo asangayo embweyo nti ye mwana we ye bbaawe era ye mwana we oba ye w'ekika kye bali bonna bonna yabeesamba naffe n'atwesamba kati kitegeeza kasigale n'embwayo eyo ekibatukako kibatukeko babiri enjala bwe yababumanga basobolanga ofumba emmere ne bagirya babiri enva za kitaffe baazitunda baazirya babiri emwanyi ne bakitunda ne bazirya babiri enyumba ne bagyefuga babiri ebizigo ne bagyefuga babiri ebibanja byonna poloti byonna babyefuze bameka babiri kati nekino kakibatukeko babiri era kibagwanire babiri wekuba gweyambula ono bwayeyambula n'oli yeyambule ono agwa eddalu n'oli agwa eddalu okitegeera olaba oli muto wange yatuuka okugwa eddalu n'agwa eddalu n'adda kasasiro maama n'atafaayo kati oli ali ku nnyanja nze kyendowooza bagamba yakyusa n'amanya kitegeeza omwana yeekyawa neyeekoowa kati ate nze nenneekyawa bubi nnyo
Kubanga wemba necha wane neko wanga tenange ndi mukazi ngamanye change nda kuzala. Mama waba yanza lukuka nange namuta. Tetucha amanyi nti ye mama. Chitegeza buli chimwa chimutu ukako. Napa ya tucha afayo. Chimutu kile mandala. Mubanga musobodde okufuna ebintu byammwe. Musobodde okufuna ebyobugagga byammwe mbadde mulwanirira. Mulwaki temubye ensonyi weyo. Mama ne mugamba oke mama osanga kati akitegedde eno yali musobya. Ne mugamba oke ebyo byonna byonna byaliwo naye okubeera nti no ye mama ate ye yabakuza ate ye yabazaala. Ekyo kimala kimala kimala. Obuzibu bwa mama buli bumu. Mama ye muntu ali complicated. Okiregera alinga mpewo ya ku nnyanja. Lerefu wezeeno luli lefu wangezeeri. Kati je mmanyi nti era bino webiggwawo mama ne tumukomyawo wano stiru ajja kunoonyera omusajja omulala era tutigomye ng'ogwasooka akuze katolooza mbu akuze byabasajja byensonyi ebizadde abakazi wa anti kati n'ekizibu ekirala ekiriwo kati bwe tuba tumuyise ng'abaana tujje tutuule n'agamba takyasobola kubeerawo ki waka tuba tugenda kukola ki omusango kuba gugwe kuba waba agamba nti takyasobola kujja wano ng'ate wano wetulina okuteeseza buli nsonga buli kimu kuba ekizibu kiriki kiri wano kiinaza buli kimu ekirina okugonjolwa kirina kuva wano watayagala kujja kati tunaamuyamba tutya mazima mutunuulire kawala ata wadde omusajja oyo kimugwani kubanga oyo kimu gwonna buva ku ye obuzibu bwonna eddagala lye waleeta lirabika lye lyagoba wano maama kati naawe kati kugobewo ate ekyamagezi ekyandibadde kibeerawo oyo yeyali soose okuva wano weyalivuddewo osanga ne mama yalikomyewo buli kimu ekiwuluguma wano oba embeera yonna eri wano neevaawo kubanga oyo yennyini ye kagireeta sisuubira kirala nti noba muzimu oba kiki kiki oyo embeera ye yagireeta kubanga okuva lwe yajja wano buli kimu nekyonooneka tewaabaawo mirembe gyonna okuva lwe yalinnya wano kitegeeza ye muzibu banaye bekigenda mu maaso mu nyumba eno bakimanyi obwedda ndaba nga bayimiridde eri nyumba eno bagityanga lwokutuuka ku kino bateekwa okuba anti engeri gye bawulira katiwa obuzibu obwazza ekiro okugamba mune waliwo embeera tategeeraobwedda bwetuuse wali ne bansanyukira ne bagamba umalu tutaase naye nga batya okujja ne bagamba kyaginene olawona omukyala waabwe mange yatukubira essimu yatugamba bino ebyapolisi neero simu biveeko kuba lwamugamba bakojja baalemererwa basenga ne bakolaki ne balemererwa naatugamba tukunoonye oyo omukyala era kati buli lwakulaba yeesuubirye amanyi nti no zino ensonga zijja kukolaki kuteereera tuli mukubonaabona nze nalina pulaani nga nsuubira ku pulaani nga maama wange tumuzimbire enyumba nebaba asigadde wano kale asigalewo mu kitiibwa kye nga bwe tuba nti nooba kati ngaoyo mwanyinaze nti oba ezadde omuzukulu ngajja n'abeere wajjajjawe n'awuliriramu emirembe naye embwa okuva lwe yayingira mu bulamu bwa maama waffe ebintu byonna byonna ne byonooneka ati tewali kijja kuzza ebyayonooneka tewali kijja bizza nti okubonabona kwe mwabonaabona ebye mwayitamu byonna tulina okwebaza no at least tukyassa ekyokubeera no okyalabika bulungi okyassa ekyo olina okyebaza so tekijja kuzza nebonaabonyaabonya maama okwenkana otya ne tunakola kitya tekijja kuzzaebyayitawabula obuzibu buva kuoli singa akkiriza ne bukya ku makya n'agamba nti leero nvudde wano nzikiriza ngeanaavaawo atya ng'alibw aty ate okutereera musooka musonyiwaza okwange gwamukufuula bw'atyo bwe mmala bwetyo nze sirina bwenzi nebwanayogera birundi lukumi okujjako nga mwe beyasobya mwe mumusonyiye kati anaavaawo atya nga temumusonyiye n'asobola okutambula nsibe oyo kyalina okukola akimanyi aleme twebulizabulizaako okitegeera kyalina okukola akimanyi eddagala lye yaleeta gye yalijja amanyiyo ekintu ekirala ave mu bintu by'amatiya fena bwe tunaamusonyiwa ne bwe tunaakola tutya nga tavudde mu bintu bino byataakolerera byataabonerera nga biriko ffe bannyini byo okitegeera kuba bino ebintu byaffe n'obutya ku makyanya ffe n'avaawo sitiru naye akimanyi era yabireetamu omusajja nga akimanyi nti eno ennyumba yaffe poloti zaffe emwanyi zaffe n'amatooke gano gonna gonna oyo gagejjeddeko ebitamu n'omutunuuliro oba opafa
I'm not going to be able to do it. Uwe mtu wabande mwa mwelewa mungo yengu katiaka kana mwa osewa kwa ocha tegeira uwe nekela okwe kankanya kankanya vye jisu ocha tegeira ongulira lwacha uruguma wakati wajira na uruguma na yeyonga mwumusangi na mwagambia wada uruguma nyokusinga kwa wajira wada uruguma nyokusinga na uzanga achari na mungo kumere vye yalide katamane nyeno na mungu ajana kufira nye yandi tuyambi yandi wada afurumanga achaso kuro tangula na agenda kubanza okusungu bwennina nyinza omusibamu omuguwa ne mwalula ate singa Katonda yali ampadde kumaanyi wandindaba ekimpaamu naye muli mutuyiganya mutumazeeko emirembe mwefuze ewaka lwaki togenda eri mukazi wo kati yabiwulidde yasobodde okujja okuyamba talimedde eri gijje yaddukira kati musema maama ye oredi okutegera ategera bulungi nnyo talina bukizimu kyonna okutegera ategera ayogera bulungi maama ategeera naye alimu ekikangabwa alina entiisa ey'amaanyi alina okuba nga waliwo ekyamutuukako wano ng'agenda alimu entiisa ne woba omuwulira kulaba nga yeekanga omuwulira nga tateredde bulungi buli wayogera ku kyenu nga yeekanga alina entiisa ey'amaanyi naye nga ye womulaba mulamu naye bwoyogera ku kyenu entiisa emubeerako y'amaanyi simanyi ki kyamutuukako ng'ali wano alina okuba nga waliwo ekyamukanga ennyo okutuuka okudduka ng'alina mu bigere kati kambuze kati mwe kiki kyemugenda osalira eno embeera ani agenda ogira nga mbeera wano fe tetwagala mufuluma mu maka gaffe mu nju anaafuluma nyuma atya ng'ali bwati twagambye poliisi nayo poliisi nayo kyemmanyi awulira kwata ekkubo fuluma mu nju yaffe ogende tewali kiramu naye wali eri wetwamu bye wajja okubba biganye kyabaamanya kiri kimu bye yajja okubba ajatandika okufukawo ajatandika okupamawo mumugere okutandika okuyola bbi bwolimwetegefu otandika okuyola bbi ngalaolerengwa kati bw'aba apamyewo n'afukawo mukiki kyemugenda okukola ngenda kufuna obufunyi kibooko nja kufuna omuggo musende mpolampola nja kugula eyo geti musende agende oye mitino buli ekituuka ku musajja osaawa zino ne bwafu bagamba no we are responsible twali boninze ku LC nayo teyatufuddeko ate banaye chairman naye oba maama yamuwaaki buli lwogenda twalayo ensonga akulabanga omubbi oli gwe baamugamba akulabanga omuyaga takubalamu magezi nze sitegeera banaye chairman oli kyaliko bo bawulira omuntu ogu maama era kati kye tulina okukola kwongera kwogera na senga agambe maama ajja afulumya ekintu kye kuba yamanyi gye yakijja ono omusajja nze ndabanga ayize mwe mulowooza kikyetaagisa okumunyiga okusinga ga okumubonyabonya sinvaabamunyiga ono omusajja eddagala lye yaleeta nebira ebintu byakola bwe tosobola muganda wange koobeere ggwe nga wazaala abaana olina abaana bo ne mukyala wo tetuganye ofudde eri abantu abateefiira okitegeera naye ng'oli eyo olaba abaana bo babonaabona ate nga babonaebone nga bo be bayireetedde okwebonyaabonya kyanjawulo oba omuntu omulala naye nga mukyala wo gwe waleka n'aleeta ono serwajja okwota mu bintu by'abaana bo wabula ali awo yeefunziza buli kimu gwe bye watuuyanira yayagala abire katirabayo tukulaze ebyo ebikuta tebyayinga muno kubanga baali watanga wali ne babiwenteza fenzi bikola ennyumba yonna kati ne kati ennyumba yonna yonna
byonna abyefunziza kati omukolera ki katonda asala nsonga katonda asala mazima tali anguzi kobonebone ojja kinyumizaako n'abazukulu nti temuddanga mugenda mu bintu byabamulekwa sebo olwokuba namwandu yakuleeta kati kaweegazaanye olye buli kimu bino bikulakidde kwata ekkubo otambule okuviire gwe mukulu woli okitegeera muganda mukulu waatali gwabasalawo siba kiri wadde oli mulenzi manyi oli alina obulamu obulungi bungi lwa nsonga ndowooza oba yatwala omutima gwa taata oba kikwegamba alumirirwa nnyo banne kyena basenga omulabako no oli alumirirwa nnyo banne gwe kiki kyopulaningira embeera eno nze kyempulaningira embeera eno omwami ono ninawe namulabanga wano ku kyalo kati awo we tulina okusinziira wali we twakanikiranga tivi tugende tulabe oba waliwo abantu abakola ki abamanyi banoonye mukazi we n'abaana be kuba alina famiry alina omukazi n'abaana lwakuba luli yeewuza luli we twali twogera because nze luli lwe mwansindikawo bangamba nno omusajja yali alese famire ye omukazi bamugobawo simanyi bagenda fort poto kati mugenda munoonyeza fort poto simanyi fort poto simanyiwa omuntu ng'alina omuntu we ng'ate amwagala wawulirakyogamba omukazi ajja kukkiriza omusajja nga omusajja yamusuulawo oba yafumbirwa naddoba nayafuliyatandikaajja kukubira baganda be balamu be ajja kukubira ku bagandalwaki ebbanga lyonna lye bamulabye ku butambi baganda be babaani lwaki babadde nga tebajjaako gyali bwoba nga abadde abayina kyemanyi kiri kimusebo oyo omwami okusinziira ku mpisa ze ate okuba talina na baganda be nga bamwesamba bamukola ki bamwensonyiwa gwobeera otya omuntu omukulu ng'oyo nga bakuwasa buwasa ate bamaze okukuwasa ate weegazanyiza mu bintu by'abaana okitegeera nabo bateeka okuba baawulira nti ali mutubonyaabonya tubonaabona ku lulwe okitegeera bakuwasa kati omuntu gwe bawasa aba akyalinamu amagezi osobola omwanjula eri abantu nti oyo muganda wange gwe bawasa bakuwasa batya noobeeramu amagezi omuntu ategeera noosuulawo famireyo omukyalawo n'abaana oyo gayitalina amagezi tategeera era kati osobola otuuka wali mukyalawe nawamwesamba namugamba nze oyo simumanyi simuwuliranga nako kuba kyemanyi kati bambi ne mukazi wake naye kimanyi tuna oyo omusajja nebbanga lyenawala nga njano simanyi nalinnya lye tategeerekeka kino nange mwenyininyini nange simanyi adde linnya lye ebbanga lyemaze nga njano because luli maama ngaamuyita just bawe kati yuno bambi kyengendo basabamu abali eyo ngaomanyi at least omusajja oyo ngaomumanyi bangi nnyo bakasitoma muyinza okubeerayo nga yakukanikirako tivi nga yakukolerako ki at least jangu mu inbox yange tulabe nga bwe tusobola omwe manyi bangi mulina obusungu kati mugamba muwumala akasajja kayisa bubi abaana kaleke kabeere ki but this is not what I need in my show bantu bangi muyomba mugamba wumala osukka naye bat nsooka muwa chance nsooka nga bwe nawa saamu saawa zino bali mukuteeseganya ne muganda we so bwebirema samu naye saagala bwogera nnyo naye ekikulu famire yabyo ayijingiramu ne bagamba nno kasooke babiteeseganye balabe oba saamu asobola osasulako muganda we maali era nsonga lwaki puroguramu eyo sinnagireeta naye bana babiganye era nabyo tujja kukola okulaba nti nomuntu asaanidde okufuna justice afuna justice kakati ebbanga lyemumala nga oyo omusajja temunamanya gyeta mugenda kubanga mukola muti because wadde aliawo alina okulya alina okunywa ani gwogenda okubanga obunywesa maama siyina ngeri gyensobola namunywesa ngantandika ntya ate omusajja yatugamba ku mutani wano wali omwegomba nze mbe wali omwegomba ate wuyo kati alina mukapanti ane yeegomba kyekibbi ekyo ekyo ani ayinza okukyegomba oyo omusajja omulaba ne bwe bamusanga kasasiro tebamulonda kyalina okukola kiri kimu bw'amala okukankana adde ku ebyo bifene oba ebyo ebikajjo ekirungi ne paapaali lye weeriri alye bwakuta atambule agende atuviire agende tolina kyokolawo wano kutwogezaako nti twasa omuntu wali owuliddeko nti no eno famire tta abantu tambula otuviire mu bintu byaffe kakati kamuze ddiwe opanga okuddayo okunoonya ku baganda
Because katina wako asaganya zani tuvinji katina wano inokuwa asaganya wano inokuwa asaganya to kunonya maganda wakati ogenda chuku asaganya otyanga yera kati onona yate ayongedde bizibu ku bizibu no mutunuli yango ulira ayagala singa abantu munne tumanya ndine che kizibu kyaba mu bulamu bwafu kuba ngambye ni mu bulumi bwa muganda wange ali kasa sino magenda yo ne munonya we nali musubira taliwo mujibira taliyo Olina yeye chusa amanya wakunonyeza kubifana nzabane simanyi nabo simanyi wengenda kujja buyambi kuba sina mulimu gwekola nange ekyokulya nonya kinono nenga bino byonna ebizibu byava ku maama n'oyo omwana bwe tunaba tusobodde tujja kufunirayo ebifaananyi bya muganda oyo oyo erikalana naye tuteke tujja biteeka mu programu mumasa eyo bwe ndiba ntansobola tumulange naye tulaba oba tusobola omulanga naye akole ki ajje bwobanga waliwo amumanyi obanga alina akyamumanyiko because kati gwe mwogera manya malala ate bagamba bayakyusa amanyi yayingira afuna malala so tujja nayo munoonya tulabenga famire eddawamu kakati kyenjagala okubuuza oteesetese ddi genda wa maama at least wa maama maama wange oyo keyagenzeeyo oyo keyagenzeeyo ndabanga mpozi nze okujjako okugenda mugambe ekintu eki Ate bakyemanyi bwenna agenda tugenda yomba na buyombi naye. Sisubira nagendayo, sisubira na musisinkana. Kati basyate singa babaganidde ddala okujja kompliti. Bo bakyatidde okujja. Nga maama keyaddukawo, nabo tebalina ageri gye bakola ki gye bajjamu wano. Bagamba nyiri maka wagaddukira. Ate bo bajjawo bafuulawo. Nabo batyawo. Nze kye mbadde nsuubira kiri kimu maama yandituyambye najja na kubanga bino byonna ebizibu biva ku ye ajje akwate omuntu we oba bagenda babona babonere eyo bagende ffe ne watuyamba n'amufulumya bufulumya wano n'amutwala gy'amututte kimala ffe maama tetulina kye tumwagaza bw'alitegeera ensobi ze najja n'atwetondera ffe tetulina buzibu na maama tuli mu pulaningira oba ne tumuzimbira wali akayumba oba ne tumussa mu kaalumu okitegeera Ne okumuzza wano ndabanga ekizibu kubanga era kye yakola bw'alidda wano era kyagenda okukola kubanga tikye mmanyi ono yamuyigiriza obulogo era bw'anadda byebya kutandika tusumbuwa n'amadagala tetusobola kusonyiwa Eyakuleta nebwokakanga tekawulira nebwogezaako kanga tekawulira Eyamuleta ajje akwate omuntu wa mutwale Kawalata Wabiri aganga oloza tebirakira Kawalata Wabiri aganga oloza tebirakira Kawalata Kati simumanyi linnya lye bannaye Tategereke kasoba wano bamuyitanga baby boy kati sebo baby boy Naye ogwowekankanya bino ebigalo oyinza okuba ngaotufera nga gwowekankanya bino ebigalongera kuleta kando omutonyeseko okondabo bakitufu yeyagala omusitulek ojjamu omusitule bwkitamu kijjamuajjakakaaafuniraho mirembe Kati ate musiru kubanga singa yayagadde okuwona yandibadde akola ekintu eki singa yatambudde n'ava ku bintu bya matiya bwepa kati gw'owolooza waliawo ategeera nti nomuntu tategeera kyekoza omuzimu wagamba sawo atajjukira ku lulirwe twajja wano ne yeewaana omuzimu nja kugukolako kati leka gukukoleko kati awo ogukolako leka gukukoleko Lwaki mukyala we yadduka? Eyakuleeta we yaddukira. Ojja kudduka. Ojja kugamba amu. Ojja kusalira amagezi. Kandi kyegamba amagezi. Kusalira amagezi. We yambudde n'engoye. Okitegeera? Ojja kufa. Ayina kuwanga yabadde asala amagezi. Amagezi gaali ganyirira n'ogafuula bw'oti. Abaana abalina ekitiibwa ku kyalo ng'amaganga ffe bagawa ekitiibwa n'otufuula emmombo ze. Enyumba yonna yakwata omuyonga yonna byonna byonna ebyo byakola abawaliza akasasi enyumba yaffe yonnayonnaddagala yakwata omuyonga yonna yonna enyumba eringa etaliimu n'abantu eringa etalina nannyiniyo What is this? Ebintu bikaaba wulira
kati bichebe bika bila musimu mazima gyali choka ya wamoringa tisukole zu ebintu bichanga bila no musimu ngibya serious jina tisaka echa chikaba ngaji bichebe bika bichebe bisi ata jina bichanga abantu abalo ko bine bintu abalo abange byo kusaga ntino bo baba te babitia na omujunga kati labo bintu bino bya bile bitaba bitia yebo za buza bwe la bala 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 Tonjafunira muno mirembe. Nebwange kutumazina yakola atya kafuwe mindi kanyokeze byebidagala kagende. Nebwali kende pizze bisimanyu. Enyumba y'omuntu noyitandika okukaba bweti mazima dala dala dala. Ngeringe tasula mu bantu. Omusajja namwega yiro. Kulaba tine nyumba. Ebikagira mu nyumba birekera. Otono wanyako mbalana kucha. Naye abantu bakimanyi. Bakimanyi omusajja tulinawe tumuyita. Never, Ochimani na yupalu we rudding at a jiquata, who would go make up a mook up a poem of Balu. Fukukaya Kanukaya Kakakawa, no mooning woman in Chiakawa and Kakawa, never be in any rudded at a jiquata. This is a house, not that imbova chifurukwa, it's a house. Nera be nyumba chibafule nyumba y'omusajja mazima ddala. Omusajja ali eri ye. Nera ba chibafule enju ye mazima ddala. Laba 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 laba. Oba kuwasaba ndi kuwasiza ka tebina buzibu. Ne muda kujo. No manya ndi kuwasiza. Lia kunywa. Ye. Tuve mu kirungu. Ne muda mu kujo. Situmu bakashika.
Era tu inzobiza wate na kwate bidala na yasasa na ibi. Anti kati ani agenda mubera kani agenda mukuma. Simanye banaye kitugenda kola. Police aganya okujja. Che amani atubunga buvulunzi. Omuntu tatumanye wabo. Tugema tula wansi tuloze kuchokola. Ah, kamasa gani tuvide banaye. Yandi tuvide denze mpulira neta midwa. Ebintu byono omusajja ambikoye. Okuva bwe yajja wano tubona abona bubonyi bonyi sitinu ne tubona abona ffe nga ffe ate naye nadda mu kutubonya abonya kati nze si simanyi bano ina ah okay program zula bazo kutana chala bazo bichali mu nyumba no bichali binji tubone bone ne ebintu musajja ne kati chifuse ekizibu oyo musajja tasobola kumajja ko bwotyo because at the end of the day ejogera responsibility ya share zula amazanja gamba musajja gwa gwa manyija ali bananyini bayiza bantu bazibu nyo bananyini ebatuka nyo ne batandiko claiming omuntu wafe omuntu wafe atenga buli simu bachize kiberawo nga bakira baso as another person can so wale katutule wanze tulabe kitusobola okola tulabe nje tusobola kikonjola mu otherwise nina basibula ababa tibambuza sporo ya besamu na bagambia dano samu bali mkua saganya ni mugande batu gamba wano wakarajiko leke bali bala venge njiwa sobo lukua saganya chintu chawe bali wana haba chitese zanga family wana haba viganye nga tebaba sasa tebaba sasa deje ni mintu bie anja kuda jituli nefo nao baga manu kabiso keba vikole kwa e bali nga family so that's why we are still waiting program tina wako jada wasi mbade umu kwa kande nchali ya mtesiko la Derek until next time I sign out bye bye wana netu sivako kufuru wachitagera Netu gamba ne chairman okuda musango omuntu yenda mu bintu bya kitaffe chairman okitegeera chairman kubanga kati olaba tuli mukubona abona no omuntu gwotamanyi yavaawa gwotamanyi bewaabwe